Mikono ja fabarungi habari ku YouTube channel masaba nsanz gemanya ge company lero mbalete lwa approach be ya busubuzi tuli Matuga baitawo Kabunza nadala abantu nga oli saidize ku bomburudi wano bero manyiwo ya estate yeno tulabamo mudo noroza chibira nabagamba estate ruwa karu nyo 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 naiba hudususo kusikira wali wali baitawo batya abaguru. Au mchiti? Okay. Wanawe mchiti ya waguru wa wanawaguru wa mchiti. So, kati Matuga Kabunza, wetila wano kukumi nabili. Kukobiru, kuchide kasangati, kurugudura express. Ulebali mkukuru urupia. Uruve chira. Uruve chira, neduja, nirugenda kugwa mu Matuga. Woyitira. Then no ingira ko munda kilomita ziringa bili zoka estate lwa lonji guys wa wobo wetaga mu bitundu bya Matuga nga for sure yagala plot ya kuzimba maka ngogenda kukolera mu kibuga transport wa nusu taxi okuva Matuga paka mu town kali bachajinga meka boda ya satu taxi ya satu taxi ya satu okuva Kampala paka ku stage Matuga kuko biri wenyine wowetera ngolese opposite kigenda ku police wowetera wenyine then nofuna border ne kuleta wano baitawo Kabunza ndoza abasinga mu manyiwo etakalimiride bulungi nyo jukira masaba nsanzi na wagamba ogula poloti nkuwa plan ya nyumba nembalira ya bwerere so wonobo interested mwenu estate anonya ko ngenda kubulira ebipimo ane sente zayo era ne waboda nzize nayo aboda obaba kumanyi yabiri okujja wana Kabunza okuva ku stage obate bakumanyi ngo chaale mupya ejja kuba ya satu nenga estate eri walungi neba hudeli oke eno saidi ono tunula mayumba gakabi merere ayisongola chira bantize prime plots be ya busubuzi era ngenda kumenyera price nawo la bench chituf bei yeyo wanobera jaso ugubye gudde yeah so continue subscribing atana baku subscribing tuberenga tukuza channel atenga tuberenga tukuka ku bantu banji tubaza mukama nti tugenda kuweza mitwale na guys we can't take you for granted I want one walina mayumba gakabe kan kusikira ko wano mu karutusi wano yakogwa n'amategula merere it is a nice estate wano waliwo ekiyumba ky'enkoko nenda kubuulira bei just kwata bufunyi pene na kalamu kubuulira emiwendo wano waitawo Matuga Kabunza boda yabe taxi yasatu yesu 15 gokolera mu kibuga adala mabaga amazi nja kolera mu Kampala sure guys you can see shege za tegwe wera mabega ku wange kubanga olaba this is the neighborhood ogirabye kalina zizo waguru zonna zizo waguru kalina kansi neighborhood it's very nice neighborhood is very nice zizo kalina ziraba so nkusomera poloti tugamba lwaki atenga za bei ngate kitundu nawe kirabye okay aha ebei katusoke n'abantu bange abawansi ba housemans amasanyazi wegali ekyo kyokyo n'okumanya amasanyazi wegali amazi wegali guys mazi gago mwenzi ogamba musajja munange gago tapu iyo girabye katona kyo ngambe kira amakubo mu igali marungi nza jaso okuwa miwendo then government masaba nze njagale ne yekwa mu sente za este to giraba aha kale ebe aha kwata pene no lupapula nenda kubamba subuza tusose no muntu awansi futa 2.5 kwata proteja kwa ya milioni 9
abiri mutano milioni mwenda. Onoba okugula kashe njia kuguza 8.5. Endagaano ekolebwa mu office. This is a real estate company fully registered. Endagaano tugikola mu office kubanga kino kibanja tuba tukikula ba LLC babeerako. Tulifena. Then tudako 40 anakwana ijja kuba ya milioni 18. Futi atano kwa atano ijja kuba ya milioni 17. Futi atano ku 10 ijja kuba ya milioni 27. Matuga Kabunza. Isubira olidde bulungi nnyo. Nkusaba obeera omu ku bawanguzi naddala nga weetaaze poloti eno ate tekigaana okubeera nti osibako n'obookinga poloti eno ng'amasaba gijje mu katale tuli fena bookingako poloti tugambe nti masaba gijje mu katale esiteeti eriwo poloti ntono nnyo eriwo zirabye esiteeti eriwo poloti ntono nnyo twataaga abantu bali serious omwaka gugwako naye ng'okozeemu kakyenkuba kyeyomunnange mwaka gugwako kasente okaweza ne bakalya naye tugwamu ssuubi masaba wali kulaba nti ataakuzaamu essuubi kale mbaagalanya bye.